أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك ونعم على سيدنا محمد أشرف الخلق أشرف الأنبياء والمرسلين أرسلته ربي بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى اللهم وسلم وبارك على هذا النبي وعلى سائر الأنبياء والمرسلين ميكواني جفا بارونجي أبا تولابا ونكسلام تيفي يونا جمسنزي لكتولابا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنانجي منا بانيريزا مو بروغرامي يفينو Nze Muwalimu Mutyaba Abdulatif Twaib. Buli lwe tubeera ffenna abalungi tuba twogera ku kwesabira. Tunoonya mu bigambo bye tutuuka nabyo eri Allah waffe Jalla wa Ala. Gwe mulamwa gwaffe era n'olwaleero Allah wanabanga kiriza guja kuba we gutyo. Mikwano jafe abalungi tuze tutambulira ku mulamwa. Omulamwa nga gwa kigambo la ilaha illallah. Tuze togere ensonga nyingi naye muzo Allah bwe yagala nga maze okututonda tutondese mu nsi atusindikidde ababaka yayogera n'atugamba nti fa'alam annahu la ilaha illallah kanti kitegeere mu byonna byolina okumanya waggulu wabyo la ilaha illallah teriyo musinzibwa mu mazima abantu basinze ebintu bingi naye teri musinzibwa asinzibwa nga ateekwa okusinzibwa illa Allah okujjako Allah ekyo Allah yagala mukimanye naye kusaidi endala ne tuzja emirundi egiwezeeko nga twogera nti ekigambo ekyo kirina mu luzungu bakiyita bearing kirina akakwate kanene mukulambulukuka kw'obulamu bwaffe gw'okubeera obulungi obanze okubeera obulungi nebyo tukola byonna okutambula obulungi naye mu ngeri y'enkizo ne tulaga nti ekigambo ekyo bwe tukyogera tuba tufunye obukuumi protection oba security emisaayi gyaffe ne mali zaffe ekigambo la ilaha illallah Nitichogea ntugamba nti omuntu yenna anachogera mu bulamu tajja kufunanga kiwubaalo bwona agamba nti la ilaha illallah. Nituwe kifananyi nti abantu bangi tubalaba balina ezzadde tubeesiimisa balina abantu balina ebika naye akira obulyawo alina abo abantu bonna alina ebika nga bw'omulaba alina emmaali nyingi nga bw'omulaba naye omutima gwe teguteredde gulina kye gweraliikirira kyemuva mulaba mu kwogeza nti omuntu takakata kutambula okujjako ng'alina ekissi mu bantu bonna baalina tawulira nga yeetengeredde okujjako ng'alina ekissi. Therefore, ng'omuntu omutima gumugamba nti teweemalirira, tosobola, toli mujjuvu. Naye bw'atunula bw'ati ansa tagirina. Lwaki awamu n'okubanga bino byonna mbirina? Lwaki mbulamu? Lwaki njula? Lwaki siggumidde?
era tawulira safe, tawuliranga ajja kuba mirembe okujja konga alina ekisi. Eyinza okubeera emmundu, kiyinza okubeera ekiso, kiyinza okubeera ekirala, wakiriirizi. Anankwata kana andaba. Naye nga ebyo byonna, enkomerero ya byonna bimala ne bidiba. Ekijja okusigala naawe mu bulamu ne bw'otabe na bantu, ne bw'otabe na bugagga, ne bw'otabe na ki, naye ng'omutima gwo musanyufu, ate nga kyekikulu mu bulamu, ng'omutima gwo musanyufu, kigambo la ilaha illallah. Nolwekyo ekigambo ekyo la ilaha illallah twakyogedde nti ojja kwesiima, ojja kusanyuka, ojja kuwulira bulungi mu bulamu, naye ate tekijja kukomya wano wokka. Ne bw'oliva wano ng'ogenza osisinkane Allahu jalla waala, mutonzi, ffenna tujja kugenda olunaku lumu budde bwe bukyabulayo. Bwe tuliba tugenze, ekigambo ekyo kijja kutuwerekera. Era kyemuva mujjukira bwe tuba tujjukira, bwe twali mu programu zaffe zino tubadde twogera, oli yatta munne naye nga gwe batta amaze okugamba la ilaha illallah. Tetufuddeeyo oba yakyogera mu mazima oba yali akyogera mu bukuusa. Ne Mukama waffe Nabbi Muhammad yamugamba omusajja omusse, naye ekigambo la ilaha illallah onakiddawa nga talina ansa. Yakajja kugamba, Mukama wange, Nabbi wange, munnange, mpoliriza, istaghfirli, nsabira Allah ansonyiwe, gambi bisibiganye. Naye ekigambo la ilaha illallah omusajja kiyafudde ayogedde, onakiddawa, ansa onagijjawa, onakyanukula otya? Kale ekigambo la ilaha illallah tutambula nakyo mu bulamu, ne tufuna emirembe, ne tufuna okutaggululirwa, ne tufuna okwanjuluzibwa, ne tufuna okukuumibwa bye tulina, ne tufuna. Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atugamba nti afdalu dhikri la ilaha illallah. Mu bigambo byonna kyoyinza okwogera, Allah naawulira ddala ddala nga olina kyoyogedde, kwe kugamba nti la ilaha illallah. Bw'oyogera la ilaha illallah, avaayo awannyo attention mangu, alabe onagambye la ilaha illallah, kikyayagala najja akwazi mu mutima. Tuma bamalayika mugende mulabe kyagamba ng'ogambye la ilaha illallah. Kale nno tukomekereza omusomo gwaffe ogwo, okwejjukanya kwaffe okwo, nga tujjukira mu suratu As-Saffat. Suratu As-Saffat yesuula eyasatu mu musanvu mu kitabo ekitukuvu Qur'ani, naye mu asatu mu musanvu yesuula aya eyasatu mu ttaano Allah atubuulira ku bantu abatali ahlu la ilaha illallah, abikuluntaza, gwe munaku, gwe mwetaavu, gwe mweraliikirivu, gwe tolina ssanyu, gwe obuliddwa kino, gwe obuliddwa kiri, naye olaga banno nti oli bulungi olw'akasaati koyambadde n'akapale fittingi, olowoozesa banno nti oli bulungi naye ng'omutima gukubuulira nti toli bulungi, okola mampati, okola malala. Allah agamba ti fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikuna, abantu abo abeekuluntaliza ku kwogera ekigambo la ilaha illallah bajja kubeera fil adhabi mu kibonerezo, ebibonyobonyo, mushtarikuna bonna kanga bali kasavu kanyama katogo bonna wamu kasitoli yekuluntaza. Agamba fa innahum fil adhabi yawmaidhin, kulunakuolo fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikuna, bonna bagenda kufuna ebibonerezo
nga Allah tasosodemu. Allah nga tasosodemu. Wali mulungi nabaki, wali muwanvu kwenkanaki, wali n'obuyinza bwenkanawa, wali na irimu, wali muyivu kwenkanawa, kasita wabanga wekuluntaliza kukwogera la ilaha illallah. Noleke nakwe kulume, noleko sigali mu buyinike, noleko sule bubi, ogenda okweba kufuna ebirote bikukanga. Ninga la ilaha illallah. Bwochogena ng'ogenda okwebaka omutima gwo gukkakkana ofuna ebirooto ebirungi. Nino salawo ogamba wakiri nsigale n'ebirooto byange olukolo olunkulu naye nga sigambye la ilaha illallah. Kanti nja kumwenna nja kubabonereza kasavu kanyama mushitalikuna katogo nga sifuddeyo ku kiki ky'oli ow'obuyinza natalina buyinza owobu omunku sere ne baba itabati aba bina abali nobugagga obu obufudembo fudembi ganti bonna bwanage nango kwebaka ebiroto bajja kufuna ngabimu mwenna muli mushitali kona bomugenda okuddayo inakwe baluma kimu bumurwala mulumwa kimu tewaliwo kapanado akamiro inzo kukafuna naye aka Allah yadenga kanu wakafunye bulwadde bugana era ne busigalanga bukuluma inna kadhalika naf'alu bil mujrimina gamba nti Allah nze yagamba Allah fe ayogerera mu bwomo bwe Allah bwetu tyo bwetukola ba mujrim abekuluntaz abamujrimu abajemera amateka ga Allah nga nensonga lwaki ajja kukola ekyo innahum kanu idha qila lahum ensonga abantu abo bwebabagamba la ilaha illallah mugere kigambo la ilaha illallah yastakbiruna bakololunkulu ekigambo kyandi banunudde bwebakibagamba yastakbiruna bakololunkulu kale no Allah yensonga lwaki abewele anaga nti nja kubabonereza kunsi n'oluvannyuma kasavu kanyama tali nebyo bwe bityo bwe bifananye twagala kugenda mu maso ne program zaffe nga tuyiga mu bigambo twejjukanya mu mbeera zaffe kubanga ebizibu yadde ekyo wekiri nakiri wekiri nakiri wekiri naye ate byo tebigwayo byannamuna birina byanjawulo bya siti byawukana onalina kino kyekimusuza tunula omulala alina kirala kale nga bwe tukwata ku kino tunoonyayo n'ekirala olwaleero tugenda kutunuulira omuntu ebigambo byayogera bino biri particular biye yawulidde biye tongodde singa agudde mu katego omuntu yatezo mutego gwe agukusulemu era nawe n'ogugwamu ogenda okumanya wano byatandise birungi nga omusajja tomwekengera omukazi tomwekengera nemuwandika oba mukoze endagaano oba nakulaga ekintu nga kigenda kubeera kirungi bwe okola bw'oti ofuna kino ogenda okukkakana ng'ate bikuzaalidde akabasa kiyinza okuvaamu obufumbo bw'omulala okufa kyeyali alowooza nti kirungi jangu tugende tukole kino tekirina mutawaano tafaayo kiyinza okuvaamu omuntu okugenda mu kkomera kiyinza okuvaamu omukwano okwonooneka kiyinza okuvaamu omuzadde okwawukana n'omwana kiyinza okuvaamu omwana okugobwa mu ssomero n'ebirala ebifaanana bwe bityo akabasa singa nfuna ekigambo singa ngwa mu mbeera efaanana bwetyo ng'oli yaŋŋenderedde akole ekigambo ye ayagala kufuna olusi ziyinza kubeera nsimbi yayagala kufuna
nti bwe ayagala kufuula eddaala akulinyireko oba alinyire ku muntu gw'omanyi oyinza obutabeera gwe atega omutego gwe n'amanya nti okutuuka wali onateekwa kumala kuvaawo oba bateekwa kumala kumulabanga mubi okutuuka ku kyenjagala okufuna nteekwa kubanga nina gwe namese etomi nze bwe ngenda yatenze bandabe nga nze mulungi ogenda okukimanya ng'oli yakumeta dda bakulaba bulala wazizo omusango. Tusoma mukama wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ayigiriza munywanyi we muganda we ate one Ali Aliyu radiyallahu anhu kakati kino kitulaga nti ebigambo bino twandibitegedde era ne tubikozesa kubaka kati tutunulira mukama wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bamanyi ebyafayo by'obusilamu. Aliyo yali muto wa nabi bagata ba tata Ali mwana wa tugambe tata omuto wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne tata yo muto yakuza Muhammad ngatanafuka mubaka sallallahu alaihi wasallam era ye yakole nnyo okumutendeka obusubuzi n'okumukola kino okumukola ki na mufumbizo mukyala Khadija. Tato mutoyo Abu Talib yelinyalie mubana be yalinamu Ali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakwatagana ni Ali era namujayiri watatawe ne babera naye mu makage namwagala bwamwagala batambula bonna Ali ye mwana muto yasoko okukiriza nga mukama wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alangiridde obubaka bwe era tasukka ngalo zino ttaano mu bantu abasooka okuyingira obusiraamu yamwagala nnyo mukama waffe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama oba olw'ekyo oba olw'ensonga endala ne mu luganda mubaamu omukwano ayinza okubanga yamwagala lwa mukwano gwa luganda Allah yatusinga okumanya namufumbiza muwala we Fatima olw'okubanga amwagala nabbi nawa Ali muwala we Fatima. Ekindeseza background yeyo ebigambo ebyo omanye nti omuntu wakwatira ebigambo n'ebigambo wange nkusibiridde na kino gwasibirira ateekwa kubanga amwagala. Tekiba kya bulijjo kubanga mubadde mutambula mu kkubo n'osanga omuntu omulabu mulundi ogusooka n'otandika okumubuulira okumuwa entanda gy'olowooza nti enaamugasa nga tumanyi nakumanya tumanyi bwafaanana tomulinaako mukwano tomulinaako ki gw'osibira entanda gw'otayagala atuukibweko kantu konna ateekwa kubanga akulinako ensonga mwana wo mukyala wo mukwano gw'omuzadde wo muludde nga muli ba mukwano oyo bw'oba onoonyaayo mu ntanda gy'oyinza okumusibirira era onoonyaayo enaamugasiza ddala. Kale nno mu bigambo kye tusoma olwaleero oba kye twejjukanya nakyo nti Ali atunyumiza yali sahaba yali muganda wa nabbi yali mukoddomi wa nabbi sallallahu alaihi wasallama ye yamukuza mu makage nabbi yakuza Ali radhiyallahu anhu mu makage kwegamba balina akakwate kanene naye Ali atunyumiza nti omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yogwe togedde kyali jali yagamba omubaka yagamba ya Ali amukowola namuyita gwe mutabani wange gwe mukwano gwange gwe Ali ala uallimuka kalimati olaba otya singa nkuyigirizaayo ebigambo olaba otya singa nkuyigirizaayo ebigambo idha waqa'ta fi warta singa ogudde mu katego k'omuntu singa
ofunye okunyigirizibwa kultaha ebigambo ebyo obyogera amganti kugamba ngabantu tutunula kino kyetulaga nti ngabantu tetubeera bajjuvu omuntu ayinza okukola malala n'akomayo naye toyinza kubeera mujjuvu kikumi ku kikumi era wabeerawo kakati ono kukigambo ono yandibadde takimugamba kubanga yandibadde atula butuzi wansi namusabira namugamba ai Allah ebya ali bibeerenga byonna bitebenkevu naye yakimanya ali muntu nga naye mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yali omuntu ayinza okugezesebwa ekiseera kyonna mu kugezesebwa n'alemwa okumanya ekyokukola kale nno nabano olwekyo mikwano gyaffe abasalaamu TV ne babimanya ebyo ganti nabbi alina ebigambo byeyagamba ali gwe yali ayagala bw'atyo naye ate abantu baffe oluusi tubule babulwa ekiseera ekitulo okubisoma okugenda mu mizikiti oluusi n'ebyokumanya bingi ebyokunoonya okuyiga bingi bino tuyinza okubibuusa amaaso essaala ne tuliteeka ku swala naye oli mu swala weeraliikirira kiri essira ne tuliteeka ku birala naye oli ku kiri ng'ate omutima guli ku ki ne bagamba nti tuleete omuwalimu ono abeere ng'atujjukiza ebigambo bino kale olwaleero tubyejjukanya olw'okubanga mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabironda nga zaabu n'abiwa ono mutabani we n'abiwa mutowe Ali radiyallahu anhu kanti bw'ofunanga akabaate bw'ogwanga mu nsonga katego kankuyigiriza ebigambo byonna ayogeranga bw'onna abyogeranga embeera ejja kutereera akatego jja kukabuuka newe kanaabanga olwedde kamaze okukunyweza kyava amugamba Ali amuddamu namugamba nti jaalaka jaalani llahu fidaaka nti nsaba Allah anfule nga ndi nnunuziyo nga gwe nti Allah anfule nga ndi nnunuziyo onnunule asaba Allah anunule asaba Allah akirize nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abeere nga yamununula mu nsonga ezifaanana bwe zityo kale nno kyava amugamba kuba olw'okuba nti amulaze takomye ku kukkiriza kubaffe omuntu omugamba wankola ekyo owange obaddeoga adabu naye onamulaga nti nzikiriza ate kyoŋŋambye nkyagadde nnyo kubanga nkirabyemu n'okuba nti kye kigenda okunnunula oba oli awo mu biseera ebirala oba ebinaddirira kale ne gwe bagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyava addamu namugamba nti idha waqata fi warta bw'ogwanga mu kabaate yogera ebigambo bino ate n'oyinza okubisanga nga si byangu bw'obanga otadde si bizibu bijja kukwanguyira bw'obanga otaddeyo omutima otandika okugamba bisimillahi arrahmani arrahim ekyo kizibu bisimillahi arrahmani arrahim okujjako munaffe nga yeegase gulo ku umma y'obusiraamu naye omuntu bw'obanga obadde omazeemu ennaku ekigambo bisimillahi arrahmani arrahim kyekyogerwa kumpi buli mu mbeera bisimillahi mu linnya lya Allah arrahmani omusaasizi arrahim ow'ekisa ekingi oyogera wagudde mu kabaate oli yateza akatego ke n'okagwamu wagudde mu kintu kye wabadde tewetegekedde kikumazeeko emirembe weeraliikirira kiyinza n'okugobya ku mulimu bintu bingi biyinza okwonooneka wakati awo olwakino gwe gwe bawaayiriza gwe gwe bataddeyo ovaamu otya ganti bisimillahi arrahmani arrahim ne tuzzaako wala hawla wala quwata illa billah al aliyyi al azimi
ebigambo ebyo twabyogera oba ebyo bibiri bisimillahi arrahmani arrahim ekyo obaoliawo tubadde tukimanyi mu mbeera eza bulijjo kati n'ogattako kiri kye twayogera olulala twakiteekako omusomo gwali muwanvu nnyo gamba la hawla wala quwata illa billah olwaleero kye twongerako amannya ga Katonda abiri al aliyu al azimu amannya ga Katonda abiri ge twongeddeko al aliyu al azimu tugambye nti singa wafuna warta ogudde mu kabaate obufunye akabaate ogudde mu katego k'omuntu bakuwayiriza ekintu tolina bwewe bw'okyeyambula oli akikutaddeko musango munene gukumazeeko n'emirembe nga nti toddamu kweraliikirira olina way out egambe etya gweyogera bigambo n'ebigambo ebyo ng'obyolekeza Allah kubanga ffe bwe tufuna embeera bwe zityo osooka n'oyogera bingi nnyo n'oyogera n'ebyokuwaayiriza n'ebitaliyo n'ebiteetaagisa okulaga nga si ggwe oba okulaga nga bakuwaayiriza oba okulaga n'oyogera n'ebitajjansa naye wano oyogera ebigambo ng'obyolekeza Allah jalla waala mugamba nti bismillahi arrahmani arrahim wala quwata illa billahi al-aliyyi al-azimi tudemo kubanga bino ekibituzaamu mulala biyinza obutamuwulika ganti naye tusoma ebigambo bingi ebyo naye olwokuba nti tuli ku mukutu munene n'olwekyo enkwata yaffe oluusi eyinza okuba nga si teri ku mutindo gwe gumu tetuli ku levo y'emu n'olwekyo omulala ayinza okuba nga awandiika buwandiisi kale bwe tuba tugenda twogera nga tetubizzeemu ono agenda empola oba awandiika empola ayinza okusubwa omukisa ogwo kyetuva tubyogera tubiddamu mukwano gwaffe omulungi asobole okubiwandiika n'omulala akwata obukwasi asobole okubikwata naye nga tujjukira abawalabu balina enjogera yabwe ga nti makutiba farra baga mahufidha ekintu kyokwata obukwasi ku mutwe kimala nekisimattuka oba nekisirittuka nekigenda ogenda enkyokuddamu okukinoonya mu bwongo nga tokiraba wewakiterese naye makutiba ekiwandiike karra ekyo kyo kitebenkera ng'oggyayo obujjawo bwowandiise ng'oyisaamu ng'ogenda mu maaso kale nedduwa gye tusoma olwaleero singa omuntu ofunye akabaate ofunye omusango ofunye okuwaayirizibwa ofunye bakusazeeko ebigambo bikumazeeko emirembe biyinza n'okwononera omukwano gwo ne munno kiyinza okugobya ku mulimu kiyinza okuleeta ebitali birungi mu kulaba totawaana gwe tunuulira Allah munoonye ewaali mugambe nti bismillahi arrahmani arrahim bwemala okugamba bismillahi arrahmani arrahim yangu wogatteko wala hawla wala quwata illa billahi tugatika amannya ga Allah abiri al aliyyi al azimi
Bugamba nti bismillahir rahmanir rahim ogamba nti nzija njogera nkola muwawabira ona nkoze kino muwabira joli Allah era muwabira muli nyalyo gwe wekisa ekinji oba Allah njagalo nejereze naye nkikusaba muli nyalyo eri ekisa ekinji kubanga wala haula wala quwata teriyo achusa mbeera nga bwe biri kakati era teriyo alina maanyi gakwata ku kino kyendimu illa billah kujako Allah al-ali asingo kubowa waggulu abantu balowooza bawaggulu naye asingo kubowa waggulu ate al-azimi owenkizo omuyitirivu amaliriza agamba nti ekyo bwona akyogera fa inna allaha ta'ala mazima allah oyugona abo yogedde naye yasrifu biha ajja kukyusa n'ebigambo ebyo masha'a kyonna kyayagadde min anwa'i lbala mu bikula bya bala okugezesebwa kakibenga kifaanana kitya kakibenga kyenkana kitya kakibenga kizitowa kitya allah ajja kukikyusa akigyewo akomyewo embeera ennungi mu bulamu obwo tukwebaza mukwano gwaffe otwadde obudde bwo tetuna kye tuyinza kudiza netugamba Allah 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 abeerewo mu bulamu obwo naawe naawe alabe mu nsonga zo akukolereyo kyoyagala kikolebwe mu ngeri y'enjawulo obadde n'omuwalimu Mutyaba Abdulatif Twaib سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.